Ugandan lifetime, c'est Wasu Emmanuel. Roads construction, c'est un peu comme ça. Rusi bencho gira mtu tuba bantu banja uru tuna platform za zenja kusoro kuogera bino depende kwenye sito bio gira yo nti okwa ukana no musajja ngo mwina mu abantu ngo mwana mubate mwa ukanye muba mwina bye mwa urde nenga tumusa okwa ukana mba mwega talubirira
bondage ba weeri for life olwo mwana obo olwabaki olwabana nugamba nti ngenze sajja kudamula bako simanya amazima genye omwana wewaki yalikula nakuuza ne tata yani there and then nija kujukira mwana kitawe ero jali tatawo oba ali eyo tosaga nti yafa kujja kaba mu abesirwaza akaba kitawe yafa todamubuuza bikibiki naye nga ekyamazima oba olina okubanga okola ki ng'omulaga tatawe obujja mumutwalira obujja mumulaga kuba obo naye waabwe oba omanyiyo so bino byonna ebikazi byebyekalakasaba naye omwana mututte mukwese toyidamulabako no way omwana ajja kutuuka kubuuza kitaawe so bino byonna nti okwawukana kwazali enda yamaani abaana tebina byebakwatirako bwe balina okubanga bakola ki badamu okulaba famiri yawe balina okulaba ewaabwe so nti okuba nti waliwo enteekateeka ezigenda ebaleeta nze ndowooza kiri nomo lwakuba agenda ngaomanyi nti ekyabaserebu kisigala kyabaki kyabaserebu neera bino tubadde babikola nnyo bawananji fe abantu ba wansi babikola nnyo tebyewuunyisa nti gundi alesa abaana babalabe waliwo abamu nga babajja na buli holiday bajja ne babeere wajjajjaabulibage naye ng'omukyala n'omanyi baakola ki bayabu Canada so bino ndowooza nti Diamond yabirowoozezzaako ne famire ye ate waliwo n'ekintu ekirala kyemutaninazuula ndowooza ne mamu abasinga okuvumbulavumbula Diamond ono alina Diamond alina pressure okuva mu famire ye si yekka ye yeetengerera mama we ng'omuntu alina byeyeetengereramu oba teryamukwanira abakyala teryamugamba nti beera noono naye famire we mugamba nti kino akiwuliriramu nnyo mama we yasinga omulagira yes ye famire we ye famire nti balina kyebamugamba nti Diamond kino n'akiwuliriramu kati oyinza okwesanga bamugambe naye owaayo abaana baffe wejako tanikira abantu baramusemboozi boozaawo nti era Diamond yandibanga batasa okwagala okuddingana ne zzali asani ngeje wajja kukubuuza ekibuuzo kikimu Diamond webakomyo abaana bano nti zeedi kayinza obakakodyo ne babasuza zzali ne basigale Tanzania impossibility weeri ekireesewo eboozi mu bantu eboozi no mu Afrika si kya bulijjo yona sifyagala tinya musigala muli wamu kituufu kibeerawo mu spiritual naye in terms of physical kweraba mu Afrika bitu okuviirawo ddala abantu bakola babeera kabwana ango kyetwala byange abasaba mube mmanyi nga abaana abatika butisi kumutuka batwale bajjajja bagye bawummulira ye ebyenge byabo byakola ki ekyayinza okuyamba okudda ku mukolo so ate abazungu bwosi bwe kiri omukolo gwabadda gwali kinogambye kizali kyeyakoze bakikoze bakikoze ainopiani we osamusa emisanawo obeere naye byekugamba nze mbimanyi endabyeko ebyenjawulo toyina byolabye byenjogedde bibiri abantu boogera ebintu bino si kya bulijjo kati kosi nti empisa nyo byejja jjakoba omutuuze yagaba tanijo yasobola kulaba mama wa mwana we tajuka eri yasobola kulaba mama wa Vanessa Mulego ayogera naye jjakoba is a corporate man in a corporate world oba kitegeera era ye asiba kigamba abavubuka bangi obutabasaba kyabo bakoze ki bazaddeko ye asiba akyogera so kati nze kyekugamba nkimanyi mu Afrika abantu babaawukanye kati nga bawukanye byaddala ebyo byogaba bona kyebirawo spiritual nti omuyi azalire abaana niwe bakabwana ango oba kitegeera ebyogaba sinya bazobibirambatono okusiza kuyisa kijenkoze era yisa kijokoze katinjaa kumaliza nokola ekibuzo kyange Diamond asobola okusigaza abaana ba GZ bakisinze ba yaka gye balina bakyali batototo okitegeera n'omukyala position mwali zali si mukyala kumaka nyigira mu ttooke munene alina sente ze babikola bakyala batalina sente naye zali ku kaliba gyali mu minisita sikwali si mukyala kutulako abaana bamenya etteeka olina batwala mu mateeka matuufu tikasoba bira kagendi naye abaana be baba baagala ajja bakira emingo bamuwe nogera ni court of law East Africa alina finance itwa financing omusango paka bafuna abaana be kyembayi waliwo hisitiriya ku jjajja w'abaana owa omuzadde akubajja mwana katonda muzaala muganda wange aliwa aba bajja muzzukulu oba okitegeera kate bali abaliyo yes history ujjasa okwaba kuomisinga bazzukulu be yeeriwo naye nga sigamu kubawamba tuli ku lifetime manya okwamutugobera